Nga siva wali mukama na nyumirwa nyembulira yo musumba elalu ya buliranga ha ha sasuwa one wange yakuma nango wange yakukuma atulawa ku vibe mix Bukedde TV akanyumiro kamwimbi mpya amanya andi atale firudi komanda kasubira mwaka gukutwala bulungi ndi wane no muyimbi agambye owe yakuma mukama katonda gotegeza Gwentegereza daloyo. Ogambotya. Ndi bulungi ande atale. Amanya bakuita. Bup Pius. Bup Pius. Number one gospel artist. Number one gospel artist in Uganda. Yes sebo. Che chitambula. Tewali mwana. Bup Pius obera wa. Bera mitala Maria. Mitala Maria chiri side za wa. Masaka Road ngato wakaise ka mengo ngatuna tukabwama. Okuimba kuno. Miaka emeka, nyimba meka zobala, video meka, music wani amuwandi. Okuimba kuno miaka esatu kati mpeze esatu nga mfulumya nayo okutandika natandika mabega nnyo 2019 natandika n'oluyimba baluyita Kristo olingabo nengenda nenkubakati obukyaka kati mu ggwanga nga webale ogulumizibwe ne leero kana akapya akaliko ke bayita yakuma ako akakukyamudde nga kalimu yakuma exactly mukama katonda yatukuma fena buli tukola Jitutambulia, unera oba oria unga kwete wesiga mukama katonda masi manchi oliko. Obero obala kafu. Audio wani ya mukola? Audio wange, ninaba producer balibana. Asokera dala, bamita producer Lockstar. Eya nkubiri oluyimba lwa Kristo olingabo. Nina producer uokubiri, bamita Brian Beats. Eya nkubiri wa ogurumizibwe. Producer wango uokusatu, bamita Williams. Eya nkubiri oluyimba baluita mitala Maria. Ate producer wange kati aliko, bamita Baba Kumapesa. Baba Kumapesa waneno kulukuri road yao. Exactly. Na kuna muhouse yao masa. Awe njini. Baba Kumapesa msaji yangu kutumi ndeko Baba Kumapesa wewe balikuwa saganya mirimu jino mpala. Music ya niyamu wandi? Music mwe wandi kila. Yes, sebo. Sinzira kucho kuwandi kuri imba mukama ya akuma chavwa kuchichirozo chivawa. Kama ya akumo yo, nafuna angaba ntungaba ambuza. Paya so imba gospel, wajitu imbira yaka imba kumu kwanu. Konze, Kaimba kumukwano ni tuchukua saganya ni Baba Kumapesa. Ate ni director Arizona kwa tila video yoyo. Ni tuchukua saganya ni babomu bali ogogwa ya akuma. Nganguli muomukwano, mulimuka vasi, kagamba. Omukwano gwangu ulira muri gumfumita. Kwenfira nzoyo kwenfira nse. Tandeka kufanka lamata ovenjala. Omubili no musayi gwe vimalanze. Nsiba mulowoza ganindirira. Bizibu chibi yosinzo kusanga music industry eno. Tuteka munyo atenga sirina management. Na ye eringa management jeni na baba itaba Bup Pius fans team. Abantu bonna bola baba ambale sati zine ziliko Bup Pius nenyafe bikira Maria. Omanya badai hadi bangabu. Bamberede wonyo. Bazigula meko boba wakubwerele. Bazigulira dala mitwale satu joka. Ebivulu mubi imba kumufuna ebivulu ne muyimbo bate musimbira muchachimoka. Ebivulu tuyimbira dala. Ne mabega kao nakola launch yange ya ogulumizibwe. Hey. Twajukola ne Joseph ngoma one bomu bali. Yali mitala Maria kuchigo. Fungo mwa msonde yao kasente yali akubo mulanga nga yagala sente za motoka wamuyambako tujja kumukwasiza kebintu bya kugenda mpola kati abantu okenda bagamba muyimbi kya kunyumira mu Uganda waneno aku inspire Uganda nyumira ha bayimbi banji waliyo David Lutalo oyo ayimba obwo mukwano naye nange kana awulira ku yakuma ayinzo biva ako biri ebyensi na yingira omukwano guno gwa Katonda na aba music wa Katonda njagala ayingire ku gospel era bwakuba akagospel kanyumira inake yagamba Yesu ayi mukama dunda kankwagale andabirira buli rucya nsima byokola sebo Yes ayi mukama dunda kankwagale andabirira buli rucya nsima byokola sebo abantu bagambe nyimba zo bazisanga wa ku Facebook ne ku YouTube Facebook nkozi sabu yungo Bup Pius, YouTube nkozi sabu Bup Pius. Kona kwendi kumutimbaga no gona.
BUP then Pius. BUP Pius. Tumira yabantu batano boka tusibule. Kantumira asokera dala. Tumira tata katwere dawe mitala Maria katwere Edward mitala Maria. Tumira Bup Pius fans team yonna. Abo babiri. Yokusatu tumira madamu nakatongole hali yetawe mitala Maria. Buwere. Mikwano ja mama yafa munaye. Tata mutumite. Owokuna girlfriend yasemba yokale bakubuze. A girlfriend Serena right now. Okay, tukwenze nyo Bup Pius webale kujja ku Vibe Mix kwa kubunyisa anjili ya luyimba lo muganda wange ya kuma munonye ko ku Facebook, YouTube jali Bup Pius. Ewo bakuba isimu ano kubuke doga menja ga luyimba lo Bup Pius bana imulunzanyire mwana imba bulungi mwana ine mpisa. So tusigale nga tuwagira abana Uganda mpola ngina tumira ko chali wange. Jovo ni omukunga nyo gatali ko mfufu nkwagala nyo muganda wange ogenda kundabira omukulu go bayita Henrico ayogerero kuzanya maneno ku Bukedde TV. Katode mu studio Dr. 34 Omutooro ne Kalungi ati tulabe bichi ebidako. Nemweri nambu ayo omwaka guno 2023 sikutegera bakunonyezeko ndoza bakulaba abera ku Bukedde TV wanu ainasho jako lao kusanda akaongeze emuja muja pamenye kolinga talina biyongo.